eddagala erizzaako embuzi y'omukazi nkidamu. Kugwe ayagala okuzzaako embuzi yo. Funa kakalamu otuwole nkunyonyole eddagala erisobola okuzzaako embuzi yo mu nnaku ssatu zokka. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa eroded mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bw'obanga olimpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era bw'obanga ekunyumidde, nkusaba oshareingire ku mikwano gyo, era tobwerabira n'okunyiga akadde ka notification, woteke mu olo, video zange zonna zonna zibenga zikutukako. Tugenda kusoma eddagala erizzaako embuzi. Abawala bangi baba toze. Naye ate ne babafunira abasajja abagendo bawasa. Omuwala ne yebuuza tindo gamazima. Omusajja oba aji gwe banfunidde ayagala embuzi. Naye embuzi nga kakande yagirya dda. N'abeerawo nga tabitegeera. Agenda tuuka mu bufumbo nga balimba omusajja tinno omukazi alimbeerera ne batuuka mu bufumbo. Ate obufumbo ne butandika okugwotaana ogenda okukomekereza ng'omusajja yeekyanze. Kuba mwamulimba ebintu ebitaliiyo. Mwamulimba tinno omukazi oba muwala wammwe alimbeerera kyokka agenda okunoza ku sukaali ng'ekinnyaagwamu bugwi. N'agamba kiki kino? Bangamba ate kati tinna akabubi kakyaliko. So bw'obeera nga oyagala okuzzaako embuzi gw'omukyala omuwala yenna ng'oyagala okuzzaako embuzi yo. Muganda wange ogenda funa ebintu bino bye ngenda okunnyonnyola naye nga mukutandikira ddala njagala osooka okufuna akakalaamu. Ogenda funa akafansonyi ke kano akali mu video. Ogenda funa akafansonyi. Bw'omala funa akafansonyi muganda wange ofune ekigaji. Bw'omala funa ekigaji eyo supu w'ekigaji mufune mukolokote omufune. Bw'omala funa funa entuntunu. Bw'omala funa entuntunu funa kamunye. Bw'omala funa kamunye kajampuni tomwerabira. Bw'omala mufuna muganda wange ebikola by'ekiryo watubyerabira yengamba wadde bingi. Tugene n'ebyo kuba jjukira mba na Uganda temuzza muzigo nze mbamanyi. Oli awoza bwoze kansi oba nange wanagirira eddagala eddagala lyakola okwekutula n'omugamba kati munnange n'omperezaayo okukuzaama tenate njakuweereza. Tugende n'ebyo bw'omala obifuna muganda wange osobola okubeera nga obifumba oba si kyekyo n'obiyenga tusupu otwo tuvaamu n'obeera nga otusonseka wansi mu bukyalabo n'akabamba maliba tukeerabira kagattemu kankabongere ebirala ngenda byerekereza n'akabamba maliba nako kagattemu kasoke kakubambire mmanayo nawo wote n'okutya oddemu obeere mbeerera obeere nga omusajja atasobola kuyingira ng'akabubi kalinga ng'akaliko. Naye nga tonnakozesa ddagala lino nkukakasa making assure tinno mu oba ogenda okuzina omusajja ayina kukwata ng'ekyateeka kuba ayinza okukuyuza. Ayina kukwata mpola ate ayina okubeera nga oyina amazzi wansi naye woba mukalu oyinza okukomekereza ng'amabwa ne gakufuukira amabwa wansi kuba waba weekotte. Nkugamba osobola okubiyenga bw'obanga osobola okubiyenga n'obeera ng'otuzza otu otusonseka oba otunaaza wansi wo ku makya olw'eggulo mu ttuntu. Oba se kyo okubeera ng'obifumba n'otekamu otuzze tutono nga buli w'ogenda okukola susu ofuka. Buli w'ogenda okukola susu ngamba ng'ogenda ofuka ng'otawaazaayo. Muganda wange obukyala bugenda kuddamu obwekwate nkujjukiza. Ntunda eddagala lya muweebwa. Eddagala lya muweebwa kujjirako ekyogo, kujjirako olufuno, kujjirako n'okwogera olulimi lumu. Abawala abasinga temuweebwa. Babazinira bwereere. Omusajja nakkalakata nakkalakata gamazima neza paadi nale mazzi kuwa. Nakusiibuza maluso. N'abeera awo ng'omusajja kuba bukubi maluso akuba bukubi maluso. Bannange ebintu by'amaluso nabyo bitama. Muganda wange ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Eddagala ly'amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esamula nga munyarwanda lisereza telikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections. Galanti ennaku bbiri oba ofunye amazzi nga n'okwongeza appetite n'ebintu ebirala bingi
biote ebieri janjaba olinywera mata nebayita musamboza ntune dagali ya muzina kyalo dagali ya muzina kyalo ozina nozina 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 ne bakwita muzinyu we mano mukazi nadduka okuva mu kisenge jyo muzini na adamu diro no mulumba yo uya agenze masefuli ya mutemuga guddemo ngembolo tegwa omukira nguli adi ebisere bisenga abasajja muina challenge yo kubera nga bwomala okuzina okuddamu okuwaga obo okuyima kuba kwa mbirigo ntunde bizugo ebyerusa ebijjako obugalo buno bwakona ebijjako biteleza skin ngo inemba labe ntune bizugo byannacho ebyomukazi omuddugavu naberanga gamazima anyiriranga kinya ntune dagala ligeza akabina ntune dagala lizawe bere eliryagwa ntune dagala lijjako mugabane nkovu ntunda eddagala lyomukisa ntune dagala lya business ntunda bedroom issues zokka nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe namu abawala batage na wonaka kande ngamba mu abataseka waliwo senga asikira ennaku satu banango lya ino mukono oguseka na yasikira emitwala abiri zibe nnaku satu nge oyina bigaga nga wanvu nga tebira bikabulungi akume atakumira mpera mukama abampere bonyo omukyayagala.